okuva mu gw'omwenda mu mwaka gwa 2022 mugumu lawyer omutongole ow'ekibiina kya National Unity Platform amanyikiddwa nga Anthony Wameli yatandika okufuna obuvune mu lubuto era bw'atyo ne bamuwalawala mpaka mu ggwanga erya Amerika mu kibuga Boston gy'abadde afunira obujjanjabi mu ntandikwa kw'ekyo ekyali kigambibwa nti yali alidde obutwa mu ngeri eitategeerekeka oluvannyuma ennyo abakenkufu oba abakukunavu mu ddwaliro erya Boston Medical Center bavaayo ne baditamininga ne bagamba nti omwami ono yali alina obulwadde obumanyikiddwa nga obwa kkookolo obwefuga the whole world kuva mu mwaka gwa 2018 bwe bulwadde obukyasobola okuba deadly the whole world. Wenjogerera na tewannayita yadde eddakiika 20 yagala okubawa amawulire ag'ennaku ennyo ennyo ddala era nga gano ge gw'okufa kw'omwami ono lawyer waffe Anthony Wameli era nga afiridde mu ggwanga erya Amerika. Njagala tubeere nga tuyita koko mu byafaayo by'omwami ono era tujjukire n'emirimu emitongole gy'akoledde naddala ekibiina kya National Unity Platform bannankyukakyuka abaana abawambiddwa okuva mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola Uganda bwe batyo nga yavaayo okulabika nti abiwombamu omutwe era nga ekintu oba omulimu gwe yakomako okubeera nga akola ne gwahandingibwa over eri omukyala amanyikiddwa nga Shamim Malende gw'okulabika nti anunula baganda baffe ne bannyinaffe abaali bakwatiddwa nga bagenda mu campaign trail e Kalangala. Wano nno wenjagalire era okubawa amawulire ag'ennaku ennyo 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 ddala nti omukulu ono Anthony Wameli nga tannaba kuvaako yavaayo n'ayatula lunywe nti munnange yali yaweebwa obutwa obwamuviirako okufuna obulumi mu lubuto ate mu ngeri emu oba endala bwe bamuwalawala ne bamutwala mu ddwaliro ly'e Nairobi erya Aga Khan mu Kenya bw'atyo obujjanjabi bwe yafunako obw'entandikwa Katonda yamuyamba ne bumukuuma akabanga era nga waafiiridde abadde abeera abreathingira ku byuma ng'era akyajinga bikyajinge okufuna omukka nga lw'abatataddeeko kyuma ekyo omukka abatalina. Wano wenjagalira buli munnayuganda yenna ali eyo awulira obubaka buno ng'obadde omanyi bulungi nnyo emirimu egikolebwa omwami ono Anthony Wameli njagala o reflecting ku mbeera yonna yonna ebadde eriwo okuva lwe yayingira omulimu guno okuva lwe yayingira enkyukakyuka omanye nti bino ebintu bye tulimu muganda wange tebiriimu kubalaata tetubiyita ebyamannyo weno kubanga waliwo oba oliawo n'ababitunzeemu akaba waliwo ababifiiriddemu waliwo abafiiriddwa obulamu bwabwe waliwo oba oliawo na guno gwaka abakyakookya malwaliro ag'enjawulo n'ebiwundu waliwo abakyakookya n'obulwadde bwe batannaba kutegeera ng'ate abamu ku bo wenjogerera n'olwaleero bakyali mabega wa mitayimbwa olw'eyo mission gye twali tuliko eya mission 2021 Anthony Wameli munnamateeka waffe abadde omutongole w'ekibiina kya National Unity Platform ali owner wa kampani emanyikiddwa nga Wameli and Company Advocates olunaku olwaleero Omukama Katonda bw'atyo bw'amujjuludde. Weewaawo ffenna ekkubo lwe lugendo ffenna lwe tujja okukwata oba luteekeddwa okukwata naye lwakiri nti ye waagendedde emirimu gye giri appreciated era eggwanga nina obukakafu nti ebitundu 80/10 babadde bamanyi emirimu gy'omwami ono Anthony Wameli gye yakola ng'ali mu ggwanga erya Uganda teyakoma okwo ne bwe yafuluma n'agenda mu ggwanga erya Amerika
yeyongera yokulabika nti atuma abamu ku bo kwaba abamukolera oba abadde bamuyambako mu kampani ye eya Anthony Wameli and Company Advocates okulabika nti bongerayo omulimu guno ogw'enkyukakyuka okulabika nti bayambako okununula abo bonna abakwatiddwa ne batwalibwa mu makomera wabula ne balwawo ate okufuna obwenkanya mu ngeri emu oba endala naddala abo ba political prisoner bwe tujja okubeera ng'ate tubayita tugenda kulumwa nnyo tugenda kunyolwa nnyo era tugenda kusobwa nnyo omuganda waffe Anthony Wameli wabula nga bwe kiri nti yagaba era yajjawo Katonda oyo eyakutuwanga ekirabo ekirungi obadde muntu wa muwendo nnyo obadde wagonjebwa nnyo obadde mumalirivu nnyo obadde okola emirimu awatali kwekkaanya obadde okola emirimu awatali mpeera yonna gy'olindirira obadde okola emirimu ng'ogikola n'obwenkanya n'obumalirivu era omulimu gwogwo tegugenda kutuva ku mitima tetugenda kwerabira birungi by'okoledde eggwanga Uganda era obubaka buno mbufowadinga eri famire y'omukulu Anthony Wameli tituviiriddwako empagi ruwaga mu nkyukakyuka ng'eno wabula omulimu gwaffe ffe abalala abakyali abalamu gwe gw'okulabika nti emyoyo gy'abaganda baffe bano nga ba Anthony Wameli n'abalala gigenda mimativu nti abalekeddwa emabega bajja kulwanirira ekyo kye baatandika abo abatuvuddeko abantu nga ba Anthony Wameli munnamateeka eyali omulungi eyaleka emirimu gye n'agamba nedda kandeke byonna bye nnali nkola ntunuulire abo bokka abali mu nkyukakyuka mbalwanirire mu biti byonna ndabike nti nyambako bennyambye nunulako bennunudde nga bwe mwalaba omuyego gw'ekalangala baayola abaana bayitirivu naye omwami ono yabeerawo n'ayimirira yeetala wano wali wano wali wano wali mpaka finally bwe bamunafuya nga bamuwa emmimbiri oba kayite kanywe okawulire akamuviirako funa ekirwadde kya kkookolo ow'ebyenda era nga waafiridde mbagambye abadde ku byuma omwoyo gwe omukama nate agutuweere ekiwummulo eky'emirembe oboolyawo naffe lwe lugendo byekkubo lye tuteekeddwa okukwata naye lwakiri mukama atuyambe naffe tufe nga Anthony Wameli nga tulina kye tujjukirwako tufe nga tulina ebirungi bye tukoledde eggwanga lyaffe ebitagenda kuva mu byafaayo tufe ng'emirimu gy'emikono gyaffe tegifudde ettogge nga tugyeko nakyemalira Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oboolyawo n'abo bonna bonna n'akabinja ke akaali mu lukwe lw'okutta oba lw'okuwa obutwa lwoya waffe Mukama Katonda amutuweere ekiwummulo eky'emirembe n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amiina nja kudda era mbabuulire barrier arrangement ne preparation weenaabeera kubanga afiridde mu ggwanga eri Amerika tujja babuulira oba waakubeera buried in Uganda oba waakubeera ng'ate aziikibwa mu ggwanga eri Amerika ebyo byonna weekuumire ku mukutu ojja kuba ate obitegeera mubeere bulungi abankumira atakumira mpeera abampeere birungi ebikira obugulu bw'eggongolo tuddiŋŋane nate mu video yaffe eddako emuva ku mukutu mweraba.